Shiba! Shiba mubadde wano mulonda mwanyeka wempe ne mama wo ne kojja wo ne senga wo. Muli bavu nga nevu libavaako. Shiba lero linga Beyonce oba Rihanna wannabe. Osula munyonyo. Abavu be bakuwagidde okuva mu karaoke mu kimansulo mpaka ku artist ali established. Ekyamaanyi ky'oyina obasindikira pad ku jamia online. Tewali agenda kugula pad gwe. Temugula pad togula. Wetaga mmere. Kyoyagala okungamba omuntu n'okola sho ku Afrikana mwaka ku mwaka n'ogende bweru mwaka ku mwaka. Shiba talina mitwalo ebiri. Emitwalo ebiri. Mbagambye emitwalo ebiri mwe 12 za kilo 10 za kaunga. Shiba tazina. Tazina. Toddamu wagira muyimbi oyo. Toddamu. Omuyimbi yakagoba osonyiwa. Ye muyimbi. Bab coming. Chosen Beck. Chosen Blood. Johnny Black. Na omuyimbi yenna. Go to celebrate nga 10 years. Ntoyiza kugula kilo 10. Kilo 10. Oziwamu wagiziwo. Avude nge ruwero. Na vema tuga. Ne baba kubwa butayimbwa. Ne baba bama simu. Na jamu chivuru ne bamu bia uli chimu. Toina mitwalo ebiri. Mwe 12. Kilo 10 za kawunga. Toddamu mu kintu ekyo kyonna. Toddamu. Nze wenyiga sisonyiwa. Tombulire ebyo byonna bunaate bakwamba. No. Tulina okudda mazima. Pasta Bugemba abantu bakwagadde ng'oli street kid. Oyambala ebitishati bye mu TN wenna ng'olinga kalooli. Pasta Bugemba oyina ne church. Pasta Bugemba oyina church. Oli musajja mulungi. Kilo 10. Nojola bakisirani kya kambonye. Ne kaleega olutwe mbu kalina Rolls Royce. Mbonye mbu asabira ku Serena. Mbu endiga ze zituula ku Serena ngagga. Mu bugagga bwazo bonna embwa ya Mbonye teyinza kuwaayo kilo 10. Big up Bugingo. Yes. Nze ne woba ng'oli musawo Muganda. Essaawa zino njagala awaayo mmere. Tombuulira mbu wayimbye oluyimba lwa Corona. Nedda bambi. Oluyimba nduwulira ne kigwa njala. And now we want food. Now. Twagala mmere. Tulabula mmere.